Omuntu bw'omuyamba n'omulangira ofaanana tatawanye muwa buyambi. Abantu bangi balinako be bayambye naye nga tebavangayo balabisa. Situganye wabeerawo obulumi munda, gw'oyambye obutakusiima kiruma nnyo. Naye bw'oba ne gw'ojunakolera Katonda tomuyamba mbu lwakuba banakuwaana. By'ogamba mbu wataasa Lona gyalimpa era mbu yali wakufa singa siggwe. Ewammwe nalabayo amalalo mangi, bafa ogenze luddawo. Maama Fiina asinga wano okuyamba, ani gwe wali owulidde ng'alangira munnange ebintu by'okufa n'okufuna bya Katonda. Bw'oba ng'oliyaddeko si kirungi kudulira banaku bya Katonda. Eby'okutaasa obulamu Katonda yasalawo ngelekaze bya Katonda. Danieli bamusula mu mpologoma naye tezamukombako yadde bya Katonda. Kwolwo nali wakufa Katonda namponya si bamweyana bya Katonda.